deployment eri ku offices za NUP ne mu Kampala nga bwe mbadde mbagamba nti bwe tu sanga nti waliwo embeera abantu gye bagala okuteekawo eyinza okuleeta security yaffe mu buzibu naffe tuvaayo gyonna gye tuli ne tuteekawo naffe embeera endala era yeyo deployment gy'olaba kubanga ffe nga Uganda tetuyinza kukkiriza omuntu kusooka kutabangula dembe then ne tutandika okujja nti ate ekyabaddewo okuzika tetuli bazikiza ba muliro mu bintu bya security tetuli babayita bazima moto bazimya moto tetuli bazimya moto mu nsonga za security bwe tufuna intelligence nti waliwo embeera eyinza okuleetawo obuzibu tuvaayo kati nga offices za NUP tuyinawo security NUP ebadde etera okuba ne ku press conferences zaayo era zigenda maaso nange ntera okuziraba ku TV naye NUP yagenze neeyita ba MP tetuyina buzibu nakyo neeyita ba councillors neeyita pressure groups neeyita ne basupporters baayo bonna n'abantu bonna aba bulijjo okujja bagende mu ploti yaabwe wali ku offices so kye tubuuza really kigendererwa kyekyo kavule nga bwe mugimanyi n'omujjuzo gwayo oyita otya ensi yonna bw'otyo so fitaffe kye tugamba nti bw'oteekawo embeera ng'eyo ogwaffe tujja kukwasisa security era kyekyo kye tuli okukola kyekiri ku ground abamemba ba parliament abakwatiddwa nyinza obutabawaako statement olw'ensonga mba neetaaga okutegeera ali ku ground nsonga ki gy'alina ebakwasizza nga bwe omanyi oyinza okuba oli awo naye nga oluusi memba parliament akubye omuntu ekikonde nga njja kujaano nkuwa omusango ogutali gwegwo so tujja kusooka tubuuze leka tuleke abali mu kikwekweta ekyo basooke bakole ki bo bajja tuwa information gye tunasharinga ne media 3-8 nga tetukkiriza bantu ku exercisinga dembe lyabwe erya mu luzungu kye tuyita procession of course ekyo si kituufu bantu bangi nnyo abateera wano ne batusaba permissions ne tuba permission si yaffe naye kikukakatikako okulaba nti security tuyamba mu kukwasaganya enteekateeka then abantu balina okumanya nti bwe tulaba nti enteekateeka tezikwatagana na ngeri gy'oteeseteeseemu ggwe nga ggwe waliwo bwe tujja ssebo ne tukituulamu netukulemesa especially abantu betubadde tulemesa be bantu abatalina plans ezitegerekeka omuntu nayita abantu naye nga tamanyi na bantu bayise waliwo abalala babadde beekweka ne bavaayo oluvannyuma waliwo abantu betulinako intelligence nti ebigendererwa byabwe birala nnyo so ebintu ng'ebyo tubadde tuvaayo era nakati tuvaayo tubivumirira naye ate ne tuteekawo naffe embeera nga security okulaba nti obutebenkevu tebabuzanyiramu obw'eggwanga oyo aba alimenye naye ffe nga poliisi tumakinga sure nti bw'omenya etteeka tukujjira nga poliisi era naffe ne tuteekawo embeera endala etakusanyusa ng'omumenyi w'amateeka yes waliwo oluusi bwe tubadde tugenda maaso awo mubadde mulaba director waffe wa counter terrorism ng'atuukirira abavubuka ba ghetto n'abatuukirira n'agezako okulaba nti abateeka mu nkola ebajja mu bumenyi bw'amateeka nebateeka mu nkola
yokola sente nokutekawo nokola emirimu egibabezaawo. So eyo nkola nungi ne director wafo wagunda abadde agikozesa actually agiriko political commissar wafe naye kye tugamba bomenye teeka tukujira nga site square tetuji mwetuli ekituufu kyo gye tuli bwogenda yo tusangayo naye n'abalala bagikozesa gye bali mbadde ndaba abantu badonating omusaayi ku site square ba n'ebintu ebirala ebibadde bigenda mu site fo obuzibu bwe tuyina bwokka be bantu abaagala ogikozesa okuteekawo embeera etali nnungi ku butebenkevu bw'eggwanga gyennyini gye baba bamuleeseeko kubanga omuntu yenna bw'omukwata either aba ateeberezebwa nti agenda kumenya teeka oba aba alimenye oluusi ayinza okuba ku warrant of arrest. So sijja kikomentingako nnyondo za leka nsooke nfune ki ekifa erudde eyo na ki kyennyini kye bamuvunaana era nja kufuna tayimu mbategeeze. Bali mu kategori eyo gye tuwogera nti waliwo bw'osanga nga bwe tugambye nti etteeka terituwa betu nti buli kadakiiko olina okukugira abantu okukola ki okuexercising eddembe lyabwe. Ffe ekizibu kye tuyina kyokka kya bwe wabeerawo entegeka gye tulaba nti mu security ejja kuteekawo embeera eyinza okumenya ki oba eyinza okuyingirira obutebenkevu bw'eggwanga era ne bano betuli okugezaako okublokinga singa bali batuinvolvinze bulungi mu planning tewali baddewo mbeera mbi obuzibu we buli omuntu ayise abantu bonna gye bali mu ggwanga. Uganda eyina abantu miliyoni 45 obayise bonna bajje ku streets za Kampala obwoyagala tukukolere ki nti tubakirize tukirize abantu bonna gy'obayise yonna gye bava bajje bukipange streets za Kampala nedda. So ebintu ebyo bye bireesewo obuzibu wakati waffe n'abantu abaagala okuorganizinga processions zino. Otherwise nga police tetulina buzibu buli awo. The right we are contesting over is not absolute. It is not absolute. It is subject to limitations. And our disagreement is along those lines. Because everybody watching us here needs to appreciate that the exercise of your right to assembly does not take away our responsibilities. It does not put our responsibility as police in abeyance. Not at all. It calls us upon to regulate you when we find you in a situation, in a framework of planning, which is going to antagonize peace. We nip you in the bud. We undertake measures to prevent you from doing what we feel are ulterior motives and intended to achieve motives and purposes that are different from what you present. And that's precisely what we are doing. City Square, I do not agree with the journalist who's saying that we took over City Square. No, we show presence at City Square, but City Square has had several activities which are not disrupted by police. I even see blood donations going on at times, and so many non-antagonistic activities. The challenge is when you want to use City Square as a springboard